Butelevu tuli ku Soul TV enkyalero program Amunyo kumacha eguse. Enaku z'omwezi 5 mwezi gwa January omwaka 2022 mwaka mupya. Tubakulise mu program musunsuzi. Tubabuza konti mwasize mutya basebo ne banyabo. Esawe nebera ya kukubaganya ebirowoozo ku nsonga eziriwo n'okwongera okwekkaanya ebigenda mu maaso mu ggwanga Uganda. Era tubabuuza konti muli mutya eyo abatuuse edda ku mirimu gyammwe tubeebaza bafunye ebizibu tubasaasidde nga bulijjo olunaku lwokusatu. Harold Kayitya amyuka ssaabawandiisi w'ekibiina kya Forum for Democratic Change FDC yatudde edda mu studios era tubeera nga twegatibwako n'omugenyi omulala. Twaniriza Harold Kayitya ye programu ndowooza esoose mu mwaka 2022 nze naawe buuza kuba tulaba tutandike program. Olowooza oba okakasa? Nkakasa bulungi. Njagala okutwala omukisa guno okulamusa mikwano gyange abatugoberera bannaffe bwe tuli mu buwambe. Njagala okubayozaayoza kubanga bwe nagamba abantu abawangaalira mu Uganda yaffe bo beetaaga midaali bakeesa lukya nga nkuko ya mutamiivu anti buli nnaku akulya. So Katonda basobodde okuggusa. Njagala okwebaza, njagala tembe ekuume nawiddeko omukwano nga Patrick ng'ayagaliza abantu mu wiiki ya fees ennungi ne mugamba kyayogerako akitegeera abakirimu buli omu akitegeera. Njagala okwagaliza omwaka mikwano gyange gyonna. Ndabyeko omukwano gwange Alan Mawanda speaker mukono mulabye nga kwali mukwano gwange okera mikwano gyange ab'okudduma nta tokyatufaako ng'ate ffe bakita religiously bakeera ne bakola ki yabeerako mikwano gyange ab'omu kibuga mwenna abasuubuzi ababodaboda abatembeeyi abeeyiya ate emikwano gyaffe abasomesa n'abo be bagambye nti baatadde ab'amabaala ng'ate nga capital bakola ki bakalya. Mwenna mbaagaliza omwaka omulungi. Mwenna abatava ku TV eno nga tugezaako okulaba nga tussa ettafaali ku ggwanga lyaffe abafunye ebizibu. Njagala okubasaasira. Mukwano wange Mawanda tujja kujja ewammwe balinayo olumbe ewaabwe Nakifuma ku ssala tujja gendayo tusobole okulya ku muceere gweyo. Omanyi olumbe lwali lutegeeza mbu eri chapter tugigaddewo tutandise ate mikwano gyange abeefudise ne banankyukakyuka mwenna. Njagala okubaagaliza omwaka omulungi ate sebiraka nkozesa omukutu guno banga mbulusi manyi okwerabira okusaba akalulu. Mukwano gyange neesimbyewo kwagala okukiikirya Uganda mu lukiiko lwa East Africa. Mwenna mbasaba munsabira akalulu kubanga abalabi balina ababaka ba paalamenti babansabye abalabi babamanyi banekemenga be FDC fulaga ne mu FDC baginkwase nabo basaba ababaka ba paalamenti ate tugende tukigale kale. Kayitya Harold tukwaniriza ku Soul TV program Amunyo kumacha. Patrick Kaboyo ye ssaabawandiisi National Secretary wa Federation of Non-State Education Institutions. Munabyanjigiriza ate y'omukabo ababadde nga emabega w'entegeka zonna ez'okulabika nti oba olyawo amasomero gaddamu okugulawo. Nkwaniriza Mr. Kaboyo Patrick. Neyanziza omutesitesi wa program nsanyuse nnyo kuba nti ompise. Tusiima nnyo emirimu gya Salt Media gye mututuusaako obubaka, enjiri, okuwabulwa n'okuba nti abantu basanyuka nti bagoberera emikutu gya Salt Media. N'olwekyo abatuwuliriza tukimanyi bulungi nnyo nti mwagala okuwuliriza bye tugenda okwogerako era kyekindeese okulaba nti ensonga enkulu ennyo tuzisengese bulungi. Mwebale nnyo, mwebale ddala. Kale alaba Soul TV bwetu betandise program Amunyo kumacha. Ensonga ya fees, ensonga y'abazadde okuba nti bategeka kuzza abaana ku masomero yetuleese nkyaleero. Akaseera si kangu. Tukitegeddeko nti amasomero gawanise galinyisiza ebisale eby'ebyenjigiriza. Okutunula twagenza okulaba nga gonna okutwaliza wamu okuli amasomero ag'obwannannyini
n'amasomero agayambibwako government aided schools gonna kumpi kyekimu gasinga gayongezeza ebisale bya amasomero. Katonotono nnyo ketulabyeko, tulabanga amasomero St Mary's College Kisubi bali mu milioni 2 mu emitwalo 8 senior esooka wa senior 1 emitwalo 2 emitwalo 2 abantu bafa abasinga okulaba ebintu bino milioni oba batadde kibadde wale 2 alabanga kamu bubiri emitwalo 2 oli akitegera bulungi n'amaana agikuŋŋaanya. Kayija sizeezoka waliwo ebirala ebyongerwako awo kuliko ensimbi eza Parent Teachers Association PTA contribution ziri eyo nayo nga milioni mu emitwalo 4 1.47. Then kuliko computer, kuliko eza internet zonna ezo bazaawudde, kuliko eza swimming pool n'emizannyo, kuliko eza sanitary and water system, kuliko eza development fees, kuliko church fees oba church dues, kuliko ne head teachers. No, masomero gali wansi wa msingi baki bateekayo okuyambako so si agogo kane tulaba amasomero amalala nga Nabisunsa Girls bo bali mu 2.8 million. Abatandika okusoma amasomero nga St Mary's Kitende agoga private gali mu 2.59 milioni 2.59. Tulaba Seta High School eri ku milioni 2.40 senior 1. Kibuli eri ku milioni 2.40 n'ebirala bwe bityo. Naye ate uliriza bulungi atulaba nawe Kayija Buddo King's College Buddo tamu esooka abayizi balina okusasula milioni 2.4. Tamu eyokubiri milioni 2.2. Tamu eyokusatu milioni 2.12. Zonna awamu omwaka gumu ziri milioni 6.75. Tamu eyokubiri milioni 6.75 mu 15. USE baweerezayo meka? USE ogamba Universal Secondary Education. Yes. Omwaka. Capitation grant. Giri emitwalo 3. Oh, kale. Then Chechimu King's College Buddo katononyo kamalizewa. King's College Buddo senior 2, senior 3, senior 4 zona kumpi range yeyo nti milioni 6.2 milioni 6.7 senior 5 senior 6 milioni 6.40. Byebyo banaffe bebitulese ekyaleero Harold Kayija kuja okutandika okutubuulira kubanga ministry ebyobulamu munsonyi mu ebyo ebinjigiriza emabega kaundozo omwezi gwali gwa 10 yafulumya Sachula 11 yafulumya Sachula ng'etegeeza amasomero gonna agobwananyina ga government tegageza ne galinyisa oba negongeza ebisale by'essomero naye ate kirabika kubanga tekisobose bobanga wakolinyisa oba okongeza ebisale oteekwa kutegeeza ko ministry education oba kakase nti kituufu kyetaagisa okukolebwa bwe kityo tandikiraawo. Mpadde figures Mwami Kaboyo oge ejire emitwalo 4 mu meka? Mu 7 omwaka. Abatuwuliriza ssente muziwulidde. Mwana omu asomera milioni 6.7 omulala asomera emitwalo 4. Okwo kwonna kusoma we mitwalo 4 otegeeza ne we olowooza ebiruubirirwa byabwe byebimu ebiruubirirwa binza okuba ebirooto byebateekateekera byebimu mpoza ebirooto ebiruubirirwa si byebimu n'ebirooto si byeki si byebimu. Omukyala bamuyitanga Mrs. Vaward erinnya amanya g'ababbu amazibu okwatula. Omwami oyo yali Prime Minister yali mukulembeze wa South Africa mu biseera by'abakabbulu. Mukyala we yagamba mbu abantu bawe enjigiriza tubasomese okusinziira ku mikisa gyabwe according to their opportunities. Kati mbu tekyetaagisa kusomesa muddugavu bwa lawyer tekyetaagisa kusomesa muddugavu bwa doctor
tekimwetagisa kusoma bwa engineer tekimwetagisa kusoma bintu bimufuula manager CEO personnel bamusomesa bino ebyaki ebyokuta bwe twogera obuwambe teri businga buno eno gye tuyita mu economies the great divide oba bw'okozesa olulimi lwe South Africa gye bayita apartheid okukwata n'ozimba ensi ki bbiri nabadde ndowooza nga tukkiriziganya ku mulamwa guno bakojja bange babiri omu yasomera Kisubi omulala yasomera King's College Buddo maama wange n'asomera Mary Hill nadde mbuuza ku nembukuya ku maama wange ne mubuuza jjajja wange Petero Muzingu singa yali ku mulembe guno baalisobodde ku zino ssente baalisobodde okusomerayo ansa gye yaŋŋambye baali badde tebasobola nagendako olunaku lumu gundi mu kuziika taata wa omugenzi ate Peter Nyumbi yali Attorney General kubanga muganda wa mwami Kyambadde omu ku bagundi ku Treasurer General of FDC senior accountant musajja yazaala abaana be yali musomesa wa primary yali edimasa primary w'essomero Nakasongola naye ng'abaana basobola okusomera ye Nakasongola ne bafuna grades ezigenda e King's College Buddo era abaana be bonna n'abasomeseza e Buddo kubanga luli okusoma kwali nti ng'omwana agamba soma ogende e Buddo ogende e Kisubi ng'era bagamba nti mutabani wa Kaboya alina abaana bagezi basomera Kisubi basomera Gayaza kakati olwo bagamba Kaboyo mugagga abaana basomera ki e Buddo I see the difference luli bagambanga abaana ba Kaboyo bagezi ng'ekiraga nti bagezi boogera masomero gye basomera kati olwaleero bagamba nti abaana ba Apollo mugagga abaana be basomera ogundi nti okusookera nti ebyenjigiriza omulimu gwalyo gwali byakukola kye bayita equalizer kyovula nga bateekateeka education kyekyateesawo uniform bwogenda mu Europe I've gone to Europe nosanga abantu bambala uniform kati kyali eno waffe azungu abali bateekalanga nti abantu bambale ebifaanagana kijjewo nti ono mwana wa mugagga ono wa mwavu n'engatto ng'essomero lisalawo engatto ze mwambali kika ky'engatto nga kyekimu socks zezimu ne pocket money si bino byowulira nti omwana wa gundi ajja ne $5 million 10 ku ssomero kugamba n'akola inflation ku kantini ng'ekyo tekikola ki tekiriyo nga buli omu alina okugenda ku dining era nga waliwo ekibonerezo nti kati buli omu ng'obwongo bwo bwe bukwejulira n'osoma primary n'ogenda mwaga amasomero era n'emabega eyo nti waalingawo n'ezi scholarships okutandika edda kugombolola abeera mwana mugezi ng'ayambibwako kati olwanoza batuwanga mwezi junior ng'ate gavumenti etaking over ki responsibility okugira nti kakati gwerefuyo ogenda kwa musomesa ogwendagenda muki mpaka ku university kyova olaba nti bapoliisi emmeeka bonna betulina bw'ogenda okukebera ebyafaayo byabwe teri azisobodde kubeera kati waali bapoliisi emmeeka betulina environment yakyuka yes bapoliisi emmeeka betulina kutandika ddala ku mwai Museveni bw'akuba ebyafaayo bya kitaawe teyalisobodde kusoma naye olw'okubamu nti baali bali nti okusomesa buli omu ng'amagezi we yakweyimirira era kyovoola ebiseera yabaali nga tebasoma abagabo yali musiru kati olwaleero okusoma tekyali ya disitulikiti ya mutwe kyovoola bwe lwosanga looya n'omutunuya bwoti nga jjanka naye olw'okuba balina ssente ng'ekyalina okukola ki kyalina okusoma n'osanga omwana Ssuubi eyagenda n'agenda n'asomera taata maama yali ayokya kasoolye nga bw'alima ne ku kyalo n'asomesa omwana we ng'omwana akusoma bwa engineer n'olw'okuba balina enkola gye bakoze nga gy'asomedde tasaagenda ku ki tasobola agenda bwa engineer ne bamuwa bw'abo baagala abaana baabo basomese ababagagga
kakati agenda bambi n'ekibaati kibamwe namugamba ne tuyiiza nkwagaliza emirembe ayingira Makerere bagamba mama kino nga tetukirabanga bo tebalabangako balabanga tuluboxi kajja lindako kajja kyonna kyoyogera environment kyoyogera kati eriwo mu education sector. Yes. Lindako olinga ayina gwojutunuuliza mpoza kumbi ate oba oliwo policies ezaaliwo ne enkyukakyuka ezaaliwo zezigirese oba oliawo environment eyo si muntu sekino omuntu yakirese ekyo nedda it has been a design etambula bagiraba taba kuba Dr. Besigye mobile bugumu bali bagaddewo okuwerera abaana Makerere. Nimukugamba bayire ba corporate abagenda Dr. Besigye akulu yanga nti watutaasa nze singa sina degree kali kiki bagenzi bakola ne bateekayo course najja omwana sana namusomesa bino ate mwayi Museveni nadda ku muzinaga ezo course ki era teri muntu wa mwana wa munene azikola ki azisoma okimanyi kati olwaleero ajja kubuulira ndigana amasomero amanene bambadde abaana baffe ng'asabayo ekifo bw'amala okusabayo ekifo naye nga bagamba nti waliwo gye bayita commitment fee okwekomitinga kakati oyo omwana we gwe yafunye nnya ogenda okugira commitment fee nga togikola ki togisobola era bagiwa obudde ogendagenda okwesanga essomero bagamba mbu eri abaana ab'ennya mulimu n'ab'e12 kubanga ab'ennya balina omutwe naye nga ssente bakadde baabwe tebazikola ki tebazirina kakati era ogenda nti amulindeeko era zigenda okujja commitment ng'ekulemye ng'ekifo ekyo bakikoze eki kibayita okutunda tekyatunda mwoli afudde ekimulemerera bagenda ogenda okusiba lukwame ezo zogenza okusaba olage maama kino sigenda kisobola nali njogera n'omusajja musaya covid nga twogera yansanozo oba ndoza nali wano bwevaako najjera nganga nti mwami Kajja byayogedde binkwatako ye alwana tunama n'amataka ge n'alwana asomese abaana be n'abasomesa kakati ayina akakodyo ke yampa ngalo university ziri Indonesia sente zaazo ntono nnyo nezikolakana n'ez'Ebungereza kakati osaba Indonesia n'osasula sente za Indonesia naye n'osomera ki Ebungereza omwana agenda n'asoba n'omwana omu omulala wano Uganda oli omwana agenda Ebungereza n'anywa bunyuki mwenge ne badde ne basaba omulimu mu URA ne baguwa oli yafuna ofunya admission ayina degree yakola ki teyagufuna olaba payini efaanana bwetyo so kati obutali bwenkanya Kajja naye ogattisa ebintu bingi simanyi bwe tugenda okutandikira naye tugenda okukwata no mbadde nkuwa situation bwe tuli gyogamba osose tulaga nti kiri political nti kino ekyokwongeza fees ne the cost of education okubeera nti erinnya waggulu oyogedde olinga ekiri ngalingaga nti kiri deliberate no it's apartheid ekolwa nga bakimanye kubanga bw'oba wasomera bwereere lwaki tosaba embeera esomera obwereere bw'oba nga wasomera bwereere teri batula ku boodi zino genda obakebere bonna ezo boodi zo amasomero amanene omuze gwe taata we yasasula ssente mmeka ng'oyingira essomero lino ojja kulaba nga no just get them to profiling tubakwate oba yenda mwana temutuyamba bintu ebyo mwenda ne mutaba baffe tetuliiko fano mutule ne bannama mukwate essomero lya guuni nti aha board members be baane kakati sooka otunuulire oyina minister Muyingo ewuwe milioni 2.8 naye UPE gyaweereza 2.4 emitwalo 4 2.4 seta high kakati ono gwaweereza emitwalo 4 alowooza mbu afuna kyekimu nawali sente anti si ye eno yenkola no I don't nimukugamba no because kadi ankubule emirundi gye musinkanya amga nti bwe nakulaba ngo ogenze mu ministry ne mayaka tuli safe nti mugenzeemu omuntu abimanyi aso gamba mu kino kifu omwana wa school fees w'emitwalo 4 na wa school fees owe milioni omukaaga wasene mkazana akati bodawo akati eno government aided ye milioni omukaaga omwaka kakati bwebanga government ebasasulira
sente ez'abasomesa nebasasula gy'abasomesa no waliwo nekintu ekirala there is a way they call it mugundi mu masomero sente ezo zibakola ki zibawa buli mwaka capitation grant gyabawa singa teriiko singa tetusasula miliyoni 3 kati bwekugamba nti olwaleero kansemanako Mandela yagamba mbu education yefuula omwana wa peasant nga Mwai Museveni okufuuka president. True. Yefuula omwana kubanga abaali basinga bakola mu birombe nti omwana w'omuntu akola mu kirombe yefuula omwana era ajja n'afuuka manager. Kwegamba education is an equalizer era bagamba soma ebirungi biri ki mu maaso soma ofuna omulimu omulungi soma era waliwo omusomesa lecturer wange Dr. Sendiona yatugamba ino omuvuka gwe yasoma naye yali musajja mu Nyankole kakati bakola nawo PhD ki ebungereza kati bwe yadda akasente ke yafissawo n'agulamu akamotoka ngomanyi bwagamba ejinka gishomera mbu nasoma nengula ki emotoka nti mbu kyotalina osolo kifuna ng'osomye naye akati olwaleero omwana wa bodaboda asiibakira ku makya omukyala abakyala ku street bano benda bagobaganya omuntu akyasobola naye okusomesa omwana n'agamba mbu yazaala looya yazaala dokita kakati bwomala okufuula noble professions nga z'abaana abagagga abasomera sente nnyingi ojja genda waliwo olwofaamu gyogera nagamba nti okugulawo fayiro miliyoni 3 naye ng'omuntu munaku so kati tujja genda okwesanga bagende n'okujja mu ddwaliro olina okujja ng'oli kayija kino si kinene nnyo okusinga ku kyoyogera oba ku kyotuwadde nti engeri gye tuli mu capitalist economy tuvuga capitalist economy n'omuli okuba nti ebyenjigiriza twabiza eri emikono gy'abantu ab'obwannannyini kyonna ekyo simu ekiviiro kugamba edakiika eryemu bbiri kayija amwana economist capitalism gwe babagamba takyaliyo oyo gwe babagamba kuba capitalism presupposes nti bwe mba muvuganya mbu bagayita masimu kikyaliyo nti gonna bagayita masimu bwe kaba kawunga tibakayita kawunga just posho buli kamu kalina erinnya gibayita monopolistic good kind of competition mbu olina okunoonyako bwe kikyusa ekibayita regulation ne mu America basooka n'ekireka ekyazi banks kati olwaleero babasiba regulating banks ngubule kati kuba bagamba ebwogamba if you don't regulate then free buli mwaka olekyakola byayagala waliwo ebintu bayita essential nakugamba n'obujonsi bano kikugamba ebintu bibiri byebizimba eggwanga ebyenjigiriza n'ebyobulamu bw'obifuulamu nti kuba do you know education is a right? Yeah, it's a right and a need mbukyetaago and a basic need ne health kakati bw'oŋŋamba nti ebintu ebyo sikyabisobola mbulw'okuba mbu obitaddemu gundi kyova abyetagamu subsidy kyebajja okugamba abasomesa beetaga okukola ki okubayambako by the way kati nga walabye gundi Zambia gundi yagee nti abaana bonna bajje basomere ki bwereero new president walabadde oganda akati tubajjeko omusolo nga kikyogera subsidies ezo zongera okuyamba education ebeere ng'ekola ki ng'esoboka naye kati ekibi nti ba policy makers bakola policy nga ne mu business we bali kakati bwagamba kakati ojja otunula requirements waliwo essomero erimu wano lyemmanyi tamu eba yakatandika ng'abaana baleese ebitabo sibazo zirimu ate rimu lujja bwoti pick up nga kawungeezi ng'efuluma ng'ate ddamu ezikkiriza gwekirira wansi abaana atuna rimuzi ku street bw'otazisangako ate amanya era bakuyomesa n'okuyomesa kati olaba kinga amasomero gaggulawo nga embeera eri bwetyo no nze gyendi mu kuyita it is disaster njagala nnyo okwogerera amasomero g'abantu bamufuna mpola waliwo abantu nga na 0 miliyoni 6 ne bamugamba mbu asasule mpaka senior 6 ng'azikola ki ng'azisobola naye mbadde njogera bali beekugamba bwe twagala okuyikolayizinga nga naye bw'asonda obusente bwe omwana we asobola okukola ki okusoma baguddewo naye nja kugamba majority ey'abannansi bw'oyogera nabo nange olwaleero buuza aba kati ŋŋendeyo kakati waliwo gye bansabidde mutabani wange bamusabira mu senior wanu maama we gyamusabira naye kate engwe eddalu nenyumizaako ne maama we kate agwa eddalu nemuga maama we mbweno gyakola ki
njaddi kugamba gengamu gokoze ki gensomyeko gosomye wano ngenda okutunuulira olupapula ng'anwina bwe timuga era nenkwatibula era Kayija osalirawo nti olonde ku masomero gano ganjogeddeko era nawe obaomanyi nooze gye nali njagala nga ddala kale Patrick Kaboyo ndowooza tandikirawo wenyini simanyi bino Kayija byayogedde oba obyanukula otya tali mu kwanukula obadde mu system obadde ng'ensonga zino ziri ate gwe ekirungi oli musomesa mu system mwende simanyi oba system ki gy'ogamba education ekisooka okwebaza omukulu Kayija byayogeddeko omanyi omukulu Kayija munabyabufuzi mukukutivu naye bwe mbadde muwuliriza agezezaako okwogera ensonga ng'asengeka nga bwe zirina okubeera naye nga teekubidde nnyo mu byobufuzi kituufu kiri nti ensonga z'ebyenjigiriza mu ggwanga zirina okutereezebwa ku nfunda 3 esooka waliwo kye bayita policy oba amateeka agatambuza ebintu byenjigiriza nga bwe bitambula mu maaso kati tulina okimanya nti saawa zino bwe twogera gavumenti yateekawo Education Policy Commission Education Policy Commission omulimu gwayo kwe kusengeka ensonga z'ebyenjigiriza okuva ewasookerwa paka ewasemba emyaka 24 mabega omugenzi omukugu Professor Senteza Kajubi yaweebwa omulimu gavumenti eno nti akole entegeka ey'ebyenjigiriza eneetwala eggwanga mu maaso yalina abantu abalala be yakola nabo naye weewaawo kubanga yali profesa mukukutivu ku myaka egyo ripooti eyo gye yakola gye tuyita Kajubi report naye ng'ate kye yafulumya output oba product gye tuyita education white paper kati education white paper eyo yali erina okutuwa policy naye kubanga awo we yakoma ate teyatuwa ennyumba ezimbiddwa obulungi okulaba nti erina ebisenge buli omu asobola okuyingiramu n'olwekyo ffe tulina essuubi nti commission eno eriwo ejja kumaliriza omulimu gwayo weewaawo tenaaba kuyita abantu oba obeebuuzaako obabuulira kiki kye balina okusengeka oba okufumba kubanga ffe abakugu tetwagala nti commission ebeere mu bizimbe emalemu emyaka 2 etudde ewandiike esome reports ebeereeyo ereete report egiwa abakulu mu ministry ate ng'abantu tebataddemu ebintu bye balina okuteekamu eno background ngiweereza okusobola okusengeka ensonga 3 esooka y'ensonga y'ebyensimbi mu byenjigiriza commercialization of education in education eyokubiri y'okuwaayo ensimbi ez'omuwa musolo okutambuza ebyenjigiriza oba gye tuyita education financing ensonga eyokusatu y'okwetaba kw'omuntu wa bulijjo mu byenjigiriza ng'eddoboozi lye liwulikika ate nga liwulirizibwa ngitawata mu luzungu eyo bagiyita community participation and involvement kunze ezo ensonga esatu ezo ze tulina okubeerako ensonga esooka gye njogeddeko wabaddewo engombo oba waliwo engombo oba tukimanyi bulungi nnyo nti buli Munnayuganda akolokota awalana
awalampa amasomero g'obwannannyini nti gajjako ebisale gakyajinga sente nyingi nnyo ate kyolina okumanya nti okuva ku bizimbe okusasula abasomesa okugula ebitabo okugula chemicals okutereeza ebyenjigiriza mu ssomero ly'obwannannyini nannyini ssomero talina nsimbi yonna gavumenti gyemuweereza sente ze bakozesa bazijja mu baana mu bazadde kati amasomero ge wasomye gonna ge wasengese masomero ga gavumenti mpozi nga seeta si kituufu okuba nti tulina amasomero ga gavumenti nga St Mary's Kisubi, King's College Budo, Namagunga, Gayaza nga gwe otudde essaawa zino oli Kanungu Erujeyo oba oli Kabongo omwana wo mugezi nnyo asaza naye nga tolina ssente kiri kya common sense ntoyinza kuba ovudde ekisolo eri mu nsozi omwana wo mugezi agenda kubeera admitted mu ssomero eryo gwe obukadde buna onoobujjawa tojja busobola kitegeeza nti omwana wo ajja kubeera eyo n'olwekyo okulaba nti tulina abaana abagezi abava mu ggwanga lyonna nga beetaba ne banaabwe abagezi abavudde mu bibuga oba abalina privilege kijja kusobola okukolebwa obulungi nga etteeka lino lisengese nti buli ssomero lya gavumenti erya senior waliwo ceiling kubanga gavumenti erina ceiling za sente Ministry of Finance balina ceiling economist akimanyi tuteekewo ceiling nti buli ssomero lya gavumenti ku level eno level 1 level 2 level 3 nga hoteli nga bwe baziwa grade 5 star 4 star 3 star nti ceiling yo eri bwetu kati awo tudemu twekolemu omulimu okukolagana ne local government okutubuulira abaana bano abagezi mu districts abalina obwongo obusala bali bameka tukoze tutya obategeera tubategeeredde ku UNEB oba tubategeeredde ku system eriwo tusobole obbajjayo begate ne bannaabwe be basanze nga bava mu bibuga tusobole okuba nti mu myaka 10 oba 15 tulina human resource oba tulina competent team etwala eggwanga mu maaso ojja kwesanga nti weewaawo abaana bano basoma ne bagenda mu university ne bafuna first class degree naye ng'ate bw'oyogera n'omwana afunye first class ebimuvaamu si first class output naye ne weebuuza gwe lecturer oba gwe professor ayakungaanya max zino oba ne senate zino ezabikolako kituufu max zino zireflectinga first class weewaawo nze nenyumiriza mu masomero agasengekeddwa ku musingi gw'eddiini amasomero ago bw'oba osomeddeyo wadde university tofuna degree nga yakugula togigula erina kuva mu mutwe gwo tofuna degree nga ya Google bakusengeka nkyali ku nsonga 3 naye nga ndi ku nsonga esooka n'olwekyo ensonga eno ey'ebisale si kugamba nti kipya nnyo mu myaka 1900 Patrick yes kyo kituufu kyandibanga si kipya naye twandiyagadde okumanya lwaki kirudde nga kiri bwe kiti lwaki awo embadde nkuleeta tetugitute nga nsonga awo enkuleeta tetugikozeeko kulaba nti buli munnauganda yena oba mugezi oba ki aweereddwa omukisa ogwa accessinga education bulungi mu mwaka 1993 ministry yafuna okwemulugunya kuva ku bazadde nti ebisale bikanamye ku biseera ebyo omukungu Maloba wali saawa zino mulamu
yawandiikira ebbaluwa kye bakwatako nti ebisale biyitiridde tulonde obudde tufune commission yekenenya ebisale ne balonda bishop ayafa omugenzi Gonahasa. Omugenzi Gonahasa abadde taata wa honorable member of parliament Francis Gonahasa. Francis Bishop ne bakola report nti ebisale byekanamye eyo report weeri kati report eyo bwe bagikola ndowooza omukulu saawa eno akulira police commission eyali minisita w'ebyenjigiriza ne bagamba nti ebisale birina okuteesebwako. Report eyo saawa zino gye tulina okujjayo ne tusoma ebyalimu ne tugatta n'ebiriko kati okulaba nti tusobodde okusonjoola ensonga naye kisembayo ekitegeeza Patrick abakwati bako ensonga eno babimanyi nebigenda mu maaso babimanyi bulungi nnyo kujjako kye tulina okusembeza mu maaso nti mmwe abazadde bwe kiba kibaluma nti sente nnyingi lwaki temwogera lwaki temuvaayo naye bakole ki ekisinga ate ensonga lwaki tebavaayo nti ku tteeka eririko lye bayita education law linafuya Parents Teachers Association kati ffe kubanga nze ndudde guno gwe mulimu gwange kye tulina okukolako ennyo kwe kulaba nti eddoboozi ly'omuzadde livuddeyo ng'omuzadde asobola kubuuza mu meeting nti kino ekintu kize kitya weewaawo omuzadde ajja kuba asasudde ssente naye nga bwe lutuuka olukungaana nga tasobola kwogera n'olwekyo omuzadde alina kuvaayo n'eddoboozi nga tuliteeka mu tteeka nga kimukakatikako okubuuza naye ojja kwesanga nti ezo fees z'oyogeddeko ze wasomye nti abazadde tebazimanyi nti bazongeza oluusi nga ttiimu y'abantu nga bana batuula ne bagamba kino kye tulina okukolebwa ne babayo ebiwandiiko naye ng'etteeka likugamba nti ku school board of governors olina kubaawo ne representative wa OBs and OGs abasomerayo walina kubaawo w'abazadde walina kubaawo w'abasomesa walina kubaawo abatandika essomero kati abatandika essomero si kituufu ewaawo bwe tuba tukuba gavumenti kibooko mu discussion zino si mulimu gwa gavumenti okuweereza ebyenjigiriza ebikusaanira mulimu gwa gavumenti okukola regulation ekuwe environment nti environment eno ekuwa ebyenjigiriza ebikusaanira kubanga ebyenjigiriza byaleetebwa missionaries kwegamba tewaliwo gavumenti eyatuula negamba nti kati ffe tutudde tutaddewo education twagala kwoliteberwe neda sebo byakukwatagana nga mweyamba nti gwe gavumenti ojja kukola regulation bano abakugu benanyini somero abaleese essomero bajja kusengeka ensonga zaabo bwe zityo ne mukolagana naye bwe tunabaawo gavumenti tekijja our time is running out mu dakiika emu Kaija ina kyayogedde nti olw'okuba ba policy makers ate nabo bannanyini masomero kyandibanga kyekiviirako embeera eryo lyeteeka ekikulu nti tulina ensonga nyingi nnyo naye tetulina budde kati management erina otuza wano nga tulina ensonga n'obudde conflict of interest eyo principle ya corporate governance ate nga eri universal eri international etteeka lino lye basengeka lina okwawula nti ddala bw'oba oli private beera private bw'obeera oli government beera government weewaawo ekyanafuya UPE yali program nungi nnyo naye kyaginafuya nti ku ssente ze bateekamu olusooka ng'etandise abali mu gavumenti nga bakulira UPE ze bajjayo ate ne batandika private school ne babanga nga kibayambako naye singa etteeka lyali nti bw'obeera private beera private bw'obeera government beera government ekyo kiyambako okuziyiza ebizibu bye tufuna nga tutambuza program za gavumenti
kubanga kiina kuba clear nti bw'oba oli wa private ojja kuba nti olina byokola naye ng'ate oluusi biyinza kuba tebikwatagana ne government kubanga ogwo oli wa profit. Okay. Yes. Thank you. Kayija tulina eddakiika ziringa 5 zokka ezetusigazza. Mu ddakiika 3 kino tukivaamu tutya Kayija? Nga bw'owulidde entegeka ripooti zifulumizibwa obukiiko buteekeddwawo tukivuddemu tutya kino omuzadde atuuke nayo kubanga afuna obusobozi obwo obutwala omwana mu ssomero lyamanyi nti lijja kumugyamu omuntu omutuufu. Njagala kwebaza Patrick Kabeyo olwa submission gyawadde ne insight gyataddemu eri technical. Kyabuuza omuzadde yayogererawa. Abazadde ennaku zino babalimanda bateddewo zi WhatsApp. Bazadde baŋŋaye nti baadde babuuza ojjukira oli baggulawo. Mugumukaaga. Abantu baali bakasasula ssente ne baggalawo. Bazadde babuuza mubabuuza ku ezo WhatsApp teri abaddamu. Mbwe ezo ssente katukikoze tutya. Oba oli asasudde miliyoni 2 ng'ezisasulwa ng'amazisasula bw'ati. Baali bakazisasula bwe bati ne baggalawo. Ffe twafuna omukisa kasente twali twewozeko ewole. Minisita yagambye nti tebageza bannannyini masomero ne baddamu okusasuza sente ziri abazadde bongereze ku ezo ze baali basasula. Yes, but you see, communication tekola ki mu masomero teriiwo. Ekunyunya nti eyo taamu en extension y'eri taamu kati it is appearing this is a completely new what term, new arrangement. Ewaffe ku kyalo twalina treasury musajja mukadde naye ng'ate nno mugagga kwikwero si kakati wateresa ssente watuuka omwaka kujanga nti ebyemyaka oguwedde byagenze ne biki ate nga buli omu abonna abalala baali bato ku ye nga owulidde muzeeyi kyagambye. So ekyo kizibu tukivaamu tutya byonna byagambye awo gundi atuleseevo it's a dilemma. Omanyi ng'olina conflict of interest. Njogeredde ebbanga ddene nga njogera ku list ya requirements omuli ensawo za cement. Katulina ekintu application fee na admission fee. Abaana bano boolaba abagenda okusoma P1 mwanyinaze yadaga nga mutabaniwe mbu interview ya $7,000 interview y'omwana wa P1. Really? What is that takes $70,000? So kati mbu ekintu ekiriwo nti goodwill nti abantu bagirabanga business era bagibala kati oli bw'abala cash flows ze nekyagenda okufuna nga policy maker bandi nti abantu njaga ku example mu America bubakuwa ekifo ng'oba ekya minister mu government otunda shares zo mu bintu byokoze ki byobaddemu mbw'otandika okukola policies nga tewetunya ng'afunamu. Example nti waliwo omusajja amuyita Paulson yafuuka secretary treasury wa Bush ono yakasembayo naye yalina bank ku Wall Street ng'alinamu about 60% shares n'azitulaga sigenda kukolesa policy ezizza economy waggulu ng'ate nga nange wane mabega mbala ne kati wano olaba buli gobawa Nikoba minister business abaita jina mu business agenda business limwe kati walo badde genda kuchoga kijja kuleta obuzibu. So there is a serious problem. Yes, in this country no ekigambo kye bayita will, political will ezo documents agamba bazirina era abantu baziraba wone kyagedde ko lyajoga musajja atukoze obyajogeddeko they know them baba sasula abo sente okukolezo ki reports ezo ekibuzo kiri nti why are they not implemented kigamba nti kibayita will okulaba nti waliwo abantu bagenze waggulu nnyo nga nabuno bilioni 6 abulaba buki butono nga busente tubalaba gona kanti gundi azigaba bugabe kaija tujja kusibula tundoza tulabe binatambula obolya tusibule obula nokulawo okusibirwa abafiiriddwa mu Buganda tebasiibula bafiiriddwa mbasabira mufuna akasente musobole okuweerera ki abaana mwene embeera enzibu kubanga baana bamu wadde nga baali bayitibwa baana baki ba gavumenti. Actually education mulimu gwaki Patrick, education mulimu gwa gavumenti
ensi yonna eyagala okukola nazo nazo nezikuze education ne health bazifuula nti zaabo kubanga vision y'eggwanga bwe mwagala ogituukiriza mugiteeka mu education ki system mufune human resource etegera eggwanga gye lyagala okulaga kati bw'ogamba mutekwatako oli n'asomesa byakola ki byayagala eggwanga bwe lityo bwe likola ki bwe liggwamu second sibula okusooka kwebaza Katonda nti covid akyatuleseewo naye okulaba nti president atadde omukono ku tteeka lya NSSF kati tteeka tusiima nnyo komiti ya parliament n'ababibaddemu nti kakati abasomesa baffe n'abantu kinoomu bajja kufuna ensimbi zino zidde mu economy ate ziyambeko zikyukidde mu fees mu fees naye nga ate kyetusaba nti tewabaawo ate neno baga emyezi obudde obundi kakati emyezi ebiri gye tuliko nti nsobole kuvaayo ekyo tweyanza nnyo eza fees bazinoonya awalala kale tweyanzege Patrick ekyennaku kyekyokuba nti ensimbi ezategekerwa obukadde zandibanga zijja kusibira mu fees ate fees nayise mangu twongera okukubiriza bannannyini masomero n'abakwati b'ebyenjigiriza mwenna mubeere lenient eri abazadde bwe kiba kisoboka mubagondezeemu kale mu ngeri gye basobola okusasuliramu abayizi mubatereko entegeka y'okusasula mpolampola embeera si nnungi yandibanga si nnungi oludde lwamwe naye ate n'oludde lwaffe abazadde naffe tetuli bulungi nnyo amanyi ze tusima Apollo ensonga nyingi tujja kubanga tukomawo boolyawo tutandikire we twakomye zikyali nyingi mubeere bulungi mwera